Apollo Makubuya, Nkuwasagwe, Ane Nakayenga Jjuuko. Bwebatyo Oweekitiibwa Apollo Makubuya, munnamateeka n'omumbejja Ane Nakayenga Jjuuko, muzzukulu wa Ssekabaka Mwanga, bwe bakubye ebirayiro by'obufumbo obutukuvu ku lutikko y'omutukuvu Paulo e Namirembe. Omukwano Apollo, yakukwagala nnyo. Katonda bwegatta wamu, omuntu yenna atabawukanya. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu, yakubisizza wano ebirayiro era obubaka bwa abutambulizza k'okuwa ekikula ky'obufumbo ekitiibwa kuba kati bafuuse omuntu omu. Ebintu tebikabika, naye tukitegeeza nkuwadde empeta eno, by the way, tegeeza nkuwasa n'empeta eno nkussaamu ekitiibwa. That's number one. Ekyokubiri, nkuwa ebintu byange byonna. Very important. Abakulu mwenna abali wano, obanga olina gwe weyambaza empeta, kitegeeza wamuwa ebintu byo. Naye akafo kano, bishopu, kafo kano keetaaga okusabiranga buli kiseera kano. Ke kafo akazibu abantu be boogerera ebigambo wano, naye okubiteekesa mu nkola. Kazibu kano keetaaga dedication and rededication. Omukolo guno gwetabiddwako maama Nnaabagereka Sylvia Najjinda, bannaalinnya abalangira nga bakulembeddwa mu mulangira Dr. Kasimu Nakibinge Kakungulu, omumyuka owookubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa, omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule, baminisita abaawumula n'abakyaweereza mu Bwakabaka bwa Buganda, Katikkiro eyawumula Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Mulise Mwogerere, abakungu okuva mu Bwakabaka bwa Buganda n'abantu abalala bangi. Kamalabila wa Buganda Charles Peter Mayiga akiikiriddwa omumyuka wa sooka Oweekitiibwa Dr. Twaha Kaawaase Kigongo, era mu bubaka bwe Oweekitiibwa Kaawaase Kigongo abakulisizza okutuuka ku kkula lino n'okugoberera obulungi ennono. Otuna Oweekitiibwa Makubuya, olaba Golodi omwereere. Lwaki Golodi? Tosobola kubeera wa kitiibwa, tosobola kubeera omu w'amagezi eri Ssaabasajja Kabaka nga tuli ku levo ya Golodi. Sebo oli Golodi. Bw'otaba na mukyala oba totebenkedde, aye n'omukyala bw'ataba na mwami aba takoze eki? Tatebenkedde. N'olwekyo saidi zombi okutebenkera, buli omu yeetaaga ginnewaayo. Wano w'asinzidde n'akubiriza abafumbo okwewala okussa ensonga zaabwe ez'omunju ku mitimbagano, kuba ensangi zino ye kazaalabulwa w'obufumbo okusajjuka wamu n'entalo zitatadde mu maka. Naye abantu ensangi zino buli ky'okisanga eyo, oo twaguze engatta ya bbulu, oo kati ali bwati, oo twazadde bebi, abamaaso amabi nabo bali eyo, abenge abataagaliza bekiruma gye bali. N'olwekyo ebintu byammwe mubikuume nga byaki byammwe. Abakungu okuva mu banka ez'enjawulo nga bakulembeddwamu amyuka gavana wa banka enkulu eya Uganda Michael Atingiego, basanyukidde abagole olw'okutuuka ku kkula ly'obufumbo ne babasaba okwewanga ekitiibwa mu lugendo luno lwe batandise. Abagole olunaku olw'enkya baakusembeza abagenyi baabwe ku kijiro mawuuno ekitegekeddwa e Bujuuko mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busiro. Mark Jackson Kasule, BBS Refine, Ageesigika.